Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagadde twogere ku basajja abaweeka abaana. Mulimu abaami, mulimu abasajja asobola okutambula ne mukyala we naye ng'omwami y'aweesa omwana, ng'omwami nate ayambadde bulungi nga balabika bulungi naye ng'omwami y'aweesa omwana. Abaami abo mwebali naye batono. Ebiseera ebisinga nno abaami bwe batyo baba balungi nnyo. Babeera n'okwagala okwo okutakoma. Abeera ayagala nnyo mukyala we, ate era aba ayagala nnyo abaana be oba abeera ayagala nnyo abantu be b'awangaala nabo. Aba ne laavu eyo ey'amaanyi, tayagala kukooya mukyala we. Era omwami oyo ebiseera ebisinga tugeze singa babeera balina gye batambuddeko ne mukyala we, omukyala ono abeera amufaako nnyo okulaba nti tamenyeka. Ebiseera ebisinga omwami oyo abeera n'okwagala okw'amaanyi eri mukyala we wamu n'abaana be oba n'omwana oyo gw'abeera aweese. Era omwami oyo aba mulungi nnyo. Batera okuwangaaza obufumbo. Abaami mwebali abalina laavu eyo bw'etyo ey'okubeera nga bafa nnyo ku bakyala baabwe. Era omwami oyo bw'obeera omwetegerezza n'obeera ng'omugenderera nnyo, buli w'afuna omukolo gwonna gy'aba alaga abeera ayagala nnyo okutambula ne mukyala we. Ebiseera ebisinga tebatera kutambula bokka. Bw'aba agenda ku church aba ayagala nnyo okugenda ne mukyala we, bw'aba agenda ku mbaga aba ayagala nnyo okugenda ne mukyala we. Kwegamba yonna gy'aba alaga nga wa masanyu, kucakala, kukola ki, ebiseera ebisinga tebatera kuleka bakyala baabwe mabega. Ate era abaami abo tebatera kubeera nnyo benzi. Ne bw'aba akoze obwenzi tasobola bukolera kumpi. Mukyala we oyo abeera amuwa nnyo ekitiibwa eky'amaanyi. Ekirala basaba nnyo, kale bagenda nnyo mu makanisa, babeera basabi. Abaami abatera okuweekaweeka abaana naddala nga batambudde ne bakyala baabwe nga tebaswala nga tebalina nsonyi nga ye akola ekyo ekisanyula mukyala we, ebiseera ebisinga babeera basabi, kale babeera balungi. Era ggwe omukyala bw'oba olina omwami bw'atyo, ekyamazima ng'akufaako, ng'akugenderera nnyo, akutunuulira nnyo, bwe muba mulina gye mwatambuddeko ng'omwana ono tamukulekera kukumenya nga y'amusitula, bwe kuba kumuweeka amuweeka, mu kutambula mutambula mwenna buli wamu. Omwami oyo abeera mulungi nnyo. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.